Webale nyo gwa chai kumide kumukutu The Buzz UG. Webale nyo chokola chamanyi dala. Amalwe genkuletede katisi maulire gansanyu na dala mu entertainment. Mwifurudi ya maulire aga entertainment. Echiri wokati UCC. Ejeo shows. Ezoru gambo. Shows. Eza gossip. Gossip shows. Ngabola bazi nozi live wire. Uncut. Shows. UCC. Ezgobe. Ezgobe ku TV. So yembele ili omuganda wange. Soko subscribe nge. Onyigene ukadeka notification era maso kwa wanja kubanga kunyonyola buli kimu esonga lwachi UCC e video ne gamanti show zino kubanga zivao amanya MC Morio UG bobo bado tugobera on ku The Buzz UG sometime back nakuletera maulenga ugamanti UCC etaddewo ebiragiro oba etaddewo conditions ku shows ezimu eza entertainment oba ezolugambo is airinga ku ma TVs baino kumanya nti abantu bebakozesa bali qualified okola shows ezo era ne ba producer abakola shows ezo eza ezolugambo beza gossip baino kubanga bali qualified era mwala bakubyatukwa ku case ne timu ye kusanyuka TV so zezimu kusonga zibasinziza ko aba UCC oluvanyuma lwa OS okuvayo na gama ntibano bali bagezako okusula brand ye era UCC zezimu kusonga ziyasinzira kwa negama nti abantu abakola shows zino ezolugambo eza gossip baino kubanga betereza era UCC eno kubanga iba verifyinga tegerenti chitufu bano basoma shows zino baino obumanyirivu obuzikola wabula ekiriwo kati nga bamugambye nti shows zino UCC ezigobye UCC ezene rules embya oba ezene biragiro ebipya ku shows eza gossip shows ino ezolugambo. Ekisokera dala UCC gamanti zino shows zigena kutandika ku airinga ku mpeo okutandika sawa nya mpaka 11 kumacha. Zigena kutandika okukola okuva sawa nya mpaka 11 ngabucha kitegeza nti sawa nya obobuddo obuli awo shows ezo ezolugambo wezigenda kutandikira okukola. Na ye abantu bade bamanyiri dent shows zino zitandika 12 sawa emunga bola bazino zi uncut live wire ekintu kichuse muko so yesonga lwachi nange government UCC shows zino eringe ezigobye na ye ezigoba indirectly tayagala kuva UCC tayagala kuvayo mu lwatu bagamenti show tuzi suspendinze ezolugambo ekisokera dala bogamanti shows zitandike sawa nya abantu bade bajja kubera na vibe abantu abasinga obuddo obwekiro baba agala okurelaxinga bawumulemuko ku makya bakere bakole kati omuntu bogamba nti agende alabe show sawa nya oba sawa tano oba sawa musanvu ogwekiro awo oba omugobye ku showyo kitegeza nti zino show ne bwe zinaberayo sawa nya zianikati zi live wire tizigenda kufuna ba viewers era n'abantu ababadde balangira mu zino shows companies ezibadde zibawa sente kubalanga mu zino shows bayinza okuvaayo nibagamba ti aa tetugenda kudamu kulangira mu shows za mwoleso nga nti tewali baziraba kuba abantu baabatono ababeera ku TV obudde obwekiro okutandika sawa nya kati awo era oba ozigobye era kati tugenda kulaba n'abamu ku ba presenters abadde bakola zino shows nga tebakyayina mirimu kuba zino shows bwe ziba tezikya views aba viewers baba tebakyaliwo nobulango tebukyali mu show zaabwe kiraga nti kitegeza nti TV management baba basalawo show bajijeo batekeo show inasobola kuleta sente so kiraga nti aba presenters abadde bakolezo show nabo bayinza okuluzinga emirimu tugenda kulaba unemployment wano mu entertainment industry so zezimu kusonga zensinzideko wali eri mu kusoka nga ngamba nti UCC zino show ezijeo era ebyo nabyo nabo biwulira n'obigatagata kikulagira ddala nti zino show aba UCC bagala zigoba naye tebagala kuvaayo mu lwatu bavaayo bagamenti show zino ezolugambo tuzigobye era esonga lwaki bo bagamba nti esonga lwaki bagamba nti zino show zino kutandika sawa nya okudde mpaka ku musanvu munana mpaka 11 nga bucha bagamba nti zino shows baina content gwe balaga ngata sana kulabi bwa bana bato abali under 18 tabagamba nti zezimu kusongola kibagamba nti show ezo zino kubanga zitandika sawa nyanga ngabana abamu bebase era bagamba nti abamu kuba presenters abakola zino shows bambala bubi engeri jibambalamu era bagamba nti zezimu kusongola kibagamba nti show ezo zino kutandika sawa nya ngabamu kubana bato bebase tebali ku TV ezo zesonga za UCC na era simanyo bakinagwa kitya
bana Uganda abana nadala bana bakola shows za entertainment mwino kwesi babiri mwetereze kubanga ekijja mu maso kweyo tekijja kubera kirungi era nabamu kuba present omuntu okumugamba nti alinde paka sawa nya aje akole show vibe ejja kuba tekyaliwo moral tekyaliwo kati yao show ebategenda kunyuma kakati yo esonga zo bwezi kyali na ye tuchageza ko kukola follow up tulabe bino binagwera wa kubanga chemanyi ne bano abatwala ne bamukuma nezimu ku management ezitwala zino TVs okubera zino shows za entertainment bayino kutula bawanyisiganye ebirowozo balabe chiche bazako obaba wandikire UCC na ye the Buzz UG with the number one edutainment channel kwetuli gwatana ba kusubscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification au osobolo kubanga ofuna updates zona zona ngabwe zitambula nawe aina opinion yo choino kolagenda mu comment section tovako the Buzz UG.